kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe. Twebaza Katonda olw'olwaleero savisi yaffe egenda mu maaso. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Tubaaniriza savisi eno munaatusaasira olunaku ennaku ezimu ze tuba tutalabiseeko, naye nga Mukama atubumba kyemmanyi nti gye tweyongera ebintu bitambula from glory to glory, tuva ddaala ku ddaala. N'olwekyo Mukama abatuwe nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale mwenna abagoberera, mwebale mwenna abakomentinga, mwebale mwenna abasharinga, mwebale mwenna Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa amaze okutuuka. Tendo, Florence, may God bless you. Viola, mwebale nnyo okwegatta ku mukutu, okwegatta mu saavisi eno. Mwanirize bonna ababa batwegaseeko mu saavisi y'olwaleero. Musumba Gerard Mukuye tulamuseeko, tubeere nga tugenda mu maaso. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale twagala, mwebale kutugoberera, mwebale kusharinga videos zaffe, mwebale nakuwagala ekigambo kya Katonda. Bantu bakoowu, ensi nkoowu. Mukama abatuweera omukisa. Amiina. Tubeebaza nnyo era tumanyidde ddala timwagala Mukama waffe okusinga ffe, era oyo gwe mulina okwagala obudde bwonna. Naffe omulimu gwaffe kwe kubeera nga tubatuusaako ekigambo kye mu bulamba ne mu mazima gaakyo. Tuli ku subject eyitibwa omwoyo omutukuvu. Mujjukire omwoyo omutukuvu twatandika omutunuulira ng'akabonero akakulu aka church age, ekyasa ekiyitibwa ekyasa ky'ekkanisa. Bukyanga kitandika n'akabonero kaakyo era kijja kuwunzika n'akabonero kaakyo. Buli mulembe gwonna guzze kutambula n'akabonero nga Katonda bw'abadde ng'alagaana nabo endagaano. So naffe tuli ku mwoyo omutukuvu ng'akabonero akakulu mu nnaku zino ez'oluvannyuma. Tuzze tumuyigako ebintu bingi. We twogerera tuli mu kutunuulira the symbols, the signs of the Holy Spirit. Oba signs tuzinnyonnyole tya, oba symbols, obubonero obubonero bw'omwoyo omutukuvu. Twayogera ku jjuba ne tugamba obubonero obwo mulimu amazzi, mu bubonero omwo mulimu amafuta oba oil oba anointing oil, ne mubeeramu obubonero obwo mulimu ebintu ebirala nga wind, mulimu omuliro, ekitangaala, mbeeramu ebintu masecurity. So ebintu bwe bityo. So bye twagala okutunuulira nga byonna kye tuzimba kwe kubeera nti tufuna omukristaayo oba omulokole oba omukkiriza ategedde ekyama kino eky'omwoyo omutukuvu, kubanga Mukama waffe yakisimbako amannyo. Oluvannyuma wali mu Yokaana essula ya 14 olunyiri olusooka ng'abagamba ngenda naye agenda okulaba ng'emitima gibeeraliikiridde. N'abagamba temweraliikirira, emitima gireme okubatundugga kubanga kiŋŋwanira okugenda. Bwe sigenda omubeezi tajja kujja. So ng'alinga abagamba nti nga bwe mbadde mbataasa mu mbeera, nga bwe mbadde mbabudaabuda nga bibatabuseeko, nga bwe mbaddewo ku lwammwe. Mujjukira ennyanja lwe yatabuka, mayengo ne gafuuka ttabbu, Mukama waffe n'ajja ng'atambula ku mazzi, omuyaga ne gusirika. Lala yali mu lyato n'agolokoka n'ayogera eri omuyaga ne guteeka. Sajja ne beewuunya ne bagamba, which kind of man is he to that even the sea n'empewo zimuwulira n'ennyanja egonda ku kirwa ekigambo kye. So ng'olina mukwano gwafaanana bw'atyo ng'otambula naye olunaku lwakyala ku makya n'agamba nti ŋŋenda nkulekawo. Butuufu tosobola kyebeera okuba nti teweeraliikirira, nga weebuuza Abafalisaayo bulijjo bwe mujja mulinnya ku bugere ogenda kubeera otya mu environment eyo erimu abalabe, erimu abadde batabaagaliza ng'ate agambye agenda. Naye Mukama waffe atugamba ngenda batumira omubeezi omwoyo omutukuvu. Kitegeeza agenda kutwala ekifo kyange we nnaaba siriiwo, agenda kuyimirira we mbadde nnyimirira, agenda kukola n'okusukkuluma, aweereddwa assignment. So kikulu nnyo okumutegeera, okutambula n'omuntu ng'abatume be baategeera Kristo
nga bwe bamutegeera naffe bwe tukakatako okutegeera omwoyo omutukuvu kubanga omwoyo omutukuvu musumba si yenna nnyini kkanisa ekkanisa ya Kristo era ffe Kristo yatugula n'atuzza eri taata tuli ba taata Kristo yatugula naye omwoyo omutukuvu akola omulimu ogw'okututuukiriza nga mu byonna byakola atwanjula eri omwana atukwase kitaawe mu nkomerero ya byonna so emirimu egyo gitambula bwe gityo twagadde lwaleero musumba tutunuulira ekiruli watunuulira akabonero ak'ejjuba ne tunuulira bingi ebiri ku jjuba nga ejjuba lirina characters oba zina traits ezeewuunyisa mu binyonyi byonna era nga it is an amazing thing okubeera nti mu binyonyi byonna ejjuba lye lyalondebwa okukiikirira omwoyo omutukuvu byetaaga okutunuulira those amazing characters ejjuba kinyonyi kirina goldish feathers goldish feathers ebyoyo ebyo birina communication gyebiwa bibaamu obubaka gold stands for deity oba obwakatonda ekkala eyo eya zaabu gye bwogerako ejjuba kinyonyi kiyonjo nnyo ejjuba terina kalulwe teriri mu gallbladder wakiri twogere kalulwe tunalivaako okay akalulwe kakiikiridde ki kubanga akalulwe mwe abatalyanga ku nkoko akalulwe twasinga kategeerera nnyo mu nkoko bw'oba osala enkoko mu kibumba kyayo wakati w'ekibumba kyayo waliwo akantu ka green ka kiragala kabeeramu otuzzi twa kiragala era bw'oba omala okugyamu ekibumba ekyo kati kanjogereko n'abaana abalenzi abasalanga ku nkoko abawala mbalamusizza nga naawe omutwe gw'enkoko tegukutiisa gujjako okay so naye mu kibumba ekyo mulimu akantu ke bayita ka gallbladder akantu ako akakiragala era bw'omala okusala bwoti kikwetaagisa okusala ebbalibbali bwoti osobole okukajjamu kokka lwaki kubanga singa kamala ne kayiika amazzi gaako ne gayiika mu kibumba ekibumba kigenda kukaawa so akalulwe kali bita akalulwe kakaawa katonda alonda ejjuba olw'okuba terina presenting omwoyo omutukuvu ekintu kyeyeezira ekikulembera byonna bitterness obukaawu mulandira gw'obukaawu takolagana na bukaawu bayibuli etugamba mu kitabo kya bikolwa by'abatume essula y'omunaana bikolwa by'abatume essula ya 8 tubikuleyo bikolwa by'abatume ateekako ennyiriri mukama akikubalire tuli mu bikolwa by'abatume 8 okuva ku lunyiriri olwabiri agambye naye Peetero n'amugamba nti feeza yeezikirire naawe kubanga olowoozezza okufuna ekirabo kya Katonda n'ebintu tolina mugabo newankubadde okugabana mu kigambo kino kubanga omutima gwo si mulongoofu mu maaso ga Katonda kale weenenye obubi bwo osabe Mukama waffe mpozi alisonyiwa ekirowoozo eky'omu mutima gwo 23 kubanga nkulaba oli mususa okukaawa ne mu nvuba y'obubi captive to sin ono yali agula ki yali awaayo sente bamuwe ku mwoyo omutukuvu bamuwe ku maanyi ago naye buli bw'anaasabiranga ajjule omwoyo ono bamuyita Simooni Simooni Filipo aba abuulira enjiri Simooni teyalokoka yali mulogo
nga bamuyita omukono gwa Katonda ogw'amaanyi. Bw'onoosoma okuva ku ssula ey'omunaana wetandikira layini esooka mbu gwe mukono gwa Katonda ogw'amaanyi nga bwe bamuyita omulogo mbu nga n'awuniikiriza Samaliya yenna olw'okuloga kwe. Filipo n'ajja okubuulira enjiri mu Samaliya. Aba abuulira n'akola ebyamagero bingi. Abantu ne bagamba omusamize nti omwana mulenzi akuliddewo. Takumanyi mu byamagero byakola. Omusajja n'agenda ku crusade alabe ebyamagero bya Filipo. N'ayagala besho olw'okuba bali esho bagimugjeeko. Ayimirire abeere ne Filipo abantu balowooze nti ye yaddidde amaanyi ge n'agawa Filipo. Bagambe nti no wanda Filipo obwedda ne bwakola ebyamagero ali ne Simooni mukono gwa Katonda. Kumbe talokose. Naye Filipo n'asala amagezi n'agamba kampita abatume abansingako. N'ayitumya ba Petero mujje ekiri e Samaliya kisa kinegula. Petero ne bajja ne basabira abantu nga babasaako emikono. Buli gwe bassangako emikono ng'ajjula omwoyo ng'ayogera mu nnimi. Ono n'ayongera okusamaalirira n'agamba what? Ti bulijjo ndi ku lubalaza. Bino sikirabanga. N'adduka n'aggyayo ssente ze n'azireeta n'agamba bwe mumpa ku maanyi ago munguzeeko ngende ngatte ku gw'omusabo zinadda okunywa. Munguzeeko. Gwagamba tamumanyi. Petero bamugamba ekyo okigambanga balala. Petero tazanyirwako era yamugambirawo feza yezikirire naawe. Die with your money. Die. Teyamugamba nti okoze bubi. Yamugamba die with your money. Ozikirire ne sente zo. Be basajja Bayibuli beyogerako. Be bayita apostles. Nyimusejje. Eritagenda kusaayo mwoyo. Eri feza. Omusajja n'agamba munsabire kireme kumbaako. Bwe yayogera nti munsabire kireme kumbaako, Petero amuddiramu amugamba kale weenenye obubi obuli mu mutima gwo. Ekirala weenenye kubanga olowoozezza okugula ebintu bya Katonda ne ssente. Ekirala ekyokusatu weenenye olw'obukaawu. Ebyo bisatu bikufudde atalina mugabo. Oli mususa ogukaawa. Abatabeerangako mu kyalo omususa togumanyi. Sigumanyi. Kigambo ekyo nkiwulira nnyo naye simanyi omuti ogwo gufaanana gutya. N'okuwunya obuwunyi guyinza okukaawa. Gukaawa okusinga omululuuza. Okumususa omululuuza sukaali. Ekintu kyayita omususa gukaawa. Akamwa kayinza n'okukaayira ennaku essatu. Teriyo kerenda. Tekumanyi kigaji. Omususa guli bita. Yamugamba nkulaba ojjudde obukaawu. Obukaawu bwava ku ki? Competition. Competition creates bitterness. Church muve mu competition. Tetusobola kuwona bitterness when we are competing. Kubanga buli bakuyisa ofuna bitterness. Naye abakompiitinga musumba ate katono nyaawo nga tukyali awo. Oli bwakompiitinga ekibuuzo batuwadde byebimu nti olina okola onsinge oba nkole nkusinge. Ye tasingira mu kirabo kyo, asingira mu reactions. Enamboole ogijjuza ye tali ku kirabo. Gw'oyinza okuzimba ekyaki bweti kubanga nze mba ndowooza minzaani
twali gitadde ku binaatubuuzibwa nga tutuuse wa mukama waffe gwe tukolera bwe kyandibadde singa tubadde balokole bwe kyandibadde naye ke twasiramuse twasiramuse twafuuse eddiini eddiini endala born again has become another religion. Enteekateeka zonna ze mukola zibafuula ddiini towakana era ng'omubuulizi w'enjiri nze naatera okusumulula enjiri nga mpita waliwo mumwe abalokoka mu balokole abantu bajja eri okulokoka kati wemba mbuulira enjiri sikyabuuza oli mulokole oba toli ne bw'oŋŋamba nti ndi mulokole nsigala kubuulira kuba there is nothing good that comes out of contention mukuvuganya temulimu kalungi ono Philip azze kuvuganya Simoni azze kuvuganya Philip abaana bamuyimbirira mwana akuliddewo asuula ekyamagero bitterness n'egolokoka era musoma maaso awo tujja kusomesa ku 5 metastasizing cancers that come out of the 5 C's. The 5 metastasizing cancers. Kigambo ekyo kye kimu ku bigambo ebizibu ebina. Kira Substance Association. Kakati ezo tujja zoogerako ettaano eza Reverend Covey. Now obukaawu bukujja okuba atalina mugabo ku Mwoyo Mutukuvu ate nga tulabula buli muntu yenna bw'oba tojjudde Mwoyo Mutukuvu tosobola kuba mwana wa Katonda teba kulimba lwaki Kristo tumuyingiramu okuyita mu kubatizibwa n'amazzi ng'omulyango era yayogera I am the door nze mulyango bw'abanga gwe mulyango bwe tuyingira mu ye tulaba eddundiro eddungi naye era ye ng'omulyango nabagereza ku lyato lya Nuuwa nti omulyango bwe guggala oluggi lwagwo gwali bwe guti naggalawo bw'aggalawo atuteera atuggulirawo akatuli akawaggulu eryato lya Nuuwa lyajjayo ekifaananyi kya Trinity nga liriko ground floor deck ya wansi second deck ekisenge ekya wakati ne third deck n'ekya waggulu first deck kino ekisooka wansi had no door nga tekuli mulyango tewayingirirwa second deck ogwokubiri had a door ekya wakati we wayingirira the third deck eyo waggulu had no door nga teriko luggi but it had a hole naye ng'erina opening you may call it a window ng'erinako eddirisa erinako akamooli erinako awayitirwa so the ground deck nti eno eya wansi typified God the Father yali ekiikiridde Katonda kitaffe which means there is no accessibility of entering into God without entering through the second deck nti tonna bw'oyinza kutuuka ku kitaffe okujjako ng'ogenze mu kisenge ekya wakati because the only door we had was on the second deck kubanga oluggi ku lyato liri ku kisenge ekya wakati wokka and that one typified Jesus Christ era ekisenge ekya wakati ne kikiikirira Kristo that's why he has a mandate to say yensonga lwaki ayimirira na buvumu n'agamba I am the door nze mulyango no one can go to the Father tewali ayinza kujja eri kitange is like meaning no one can to the ground deck teri ayingira mu kisenge kiri ekya wansi mu lyato lya Nuuwa without going through me nga tayise mu nze but conclusively he was saying naye mu bufunze yali at one time he said era mulundi gumu gagamba I'm going ngenda if I don't go bwe sigenda the other opening will not open guli omulyango akalyanga akatono the window will not function eddirisa terijja kukola kati the third deck is the window olwo eddirisa eryokusatu it typified the Holy Spirit likiikiridde Omwoyo Omutukuvu why lwaki because the leading symbol of the Holy Spirit kubanga akabonero akakulu ak'Omwoyo Omutukuvu which is the dove akayitibwa ejjuba passed through
that opening. Kayita wakati mu kituli ekyo ekyeddirisa. That's why in theology we say it typifies the Holy Spirit. Mu by'okusoma kwa Bayibuli tusoma nga tugamba nti ekyo wakiikirira Omwoyo Omutukuvu, ejjuba likiikirira Omwoyo Omutukuvu. After the door was closed, the door of the boat of the ark, we bamala okuggalawo omulyango gw'eryato lya Nuuwa, the only functioning hall, the only functioning like door was the opening. Omulyango gwokka ogwasigala nga muggule gwe gw'eddirisa ery'ekisenge ekya waggulu. That's where the dove passed. Awo Nuuwa we yayisa ejjuba. Okitegedde ekigambo ekyo? Kyeyo point etuuse. Eyo point etuuse. Kati Kristo bwe kuba mulyango, tewaliiwo muntu yenna asobola kuyingira mu Katonda. Kino kye ngamba eri Abasiraamu, bagamba why through Jesus. Naye tewaliiwo. Yesu kino bw'agamba nti nze mulyango, aba takyetuuma, tagezaako kuwamba buyinza, tanoonya ttutumu. Ayogera ng'omulyango, nga mulyango ddala. Ye mulyango in the making surely. Bw'agamba teri ajja eri kitange, tabataayiza gwe togendere taata. Ewange nyinawo kitabani kyange. Bwe ntuukawo ewaka, takkiriza muntu yenna kaabe mukyala wange, kababe batoobe, kababe bakulube, taata abawuwe. Ye tamanyi kintu kirala kyonna. Daddy belongs to him. Simu yange teri agikwatako kaabe madam. Buli gwempa ekintu mukimuwa talaba. Era akujjawo n'akusembeza eri buli omu akuvuga, ate n'atambaako n'azannya bibye. Naye tosembera wali daddy wuwe. Kaakati Yesu si bw'akola. Teri ajja eri taata temujja mwaŋŋaana. Ye opening eriwo. Yesu si abusolo. Ye opening. Nga bwe banagamba eyo ye kolido yingira. Bw'otayingira oba toyingidde simple. Tosobola kutuuka eri kitaffe nga toyise mu Yesu. Kituufu. Kyokka ate bw'omala okuyingira mu Yesu, waliwo alina okufuula omwana. Befeso 2:11 Bayibuli egamba twali twawuliddwa ku ndagaano za Isirayiri, from the commonwealth of Israel, nga tuli bannaggwanga, nga tetulina Katonda. Kati olw'okuba tetwalina Katonda, ffe nga gwe bayita omwana Isirayiri, era Bayibuli egamba mu Koseya, nayita omwana wange okuva e Misiri. Isirayiri ye yali omwana. Mu Matayo 15 olunyiriro ovaala nga ku 27 omukazi eyajja. Mukazi ki? Ng'asaba ekyamagero. Omukanani. The Canaanite woman. Munnaggwanga. Yesu yennyini. Yesu wo. Our darling. Nannyini kanisa. N'amugamba sisobola kuddira mmere y'abaana. Kugisuulira bubwa. Isirayiri ye yali omwana. Yes. Kati bwe tulokoka nga bannaggwanga ne tubatizibwa. Tubatizibwa kuyingira mu mulyango mu Kristo, kuyingira mu linnya lya Yesu Kristo. Bikolwa by'Abatume 19 Pawulo yabagamba kati mwabatizibwa kuyingira mu ki? Kyaffe ne twabatizibwa kubatizibwa kwa Yokaana. Awo n'abanyonnyola n'abagamba ekyo kye mwakola mwabatizibwa kuyingira mu Kristo. Naye ekikwatagana n'okufuuka abaana, bw'oyingira mu mulyango Kristo akuwa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Yokaana 1:12 bw'olokoka oba oyingidde mu mulyango gwe bayita Kristo, tosobola kulokoka nga toyingiridde mu mulyango gwe bayita Kristo. Naye bw'oyingira mu mulyango, awo ofuna mandate
ey'okufuuka omwana bw'ofuuka okufuuka si gw'ofuuka. You don't have any technique. You don't have tactics. Nti oba opika olubuto bagaye kiki ali mu kufuuka yali mu process kyomulaba oyo akola ki nfuuka mwana nti oba obeere ng'ekiwojjolo nti oba ekisaanyi nti kyezinga mu kakuuni kinyonyolemu nti kubanga ekisaanyi kigenda ne kituuka ku mutendera ogwa kakuuni kye tuyita kinnamatimbo ne kyeteekako owuzzi ne kikwata we kikutte ne kibeeraawo ne kisirika bwekye kiyinza n'okuzimba mu lugoye lw'oludda okwambala n'ojjayo n'oyambala ne kikubalagana naye nga kyo munda eri gyekiri kinaagenda okwegagambula okuvaawo. So kyetugamba nti process eno si yakubeeranga kakuuni, si yakubeeranga ali nti ekintu ekyo kira nti kiri mu kufuuka kati awo tosobola kulaba process eyo. Point etiisa era eruma era esaana buli muntu addemu ekibuuzo kye nabaga nti ova ku duniya nga tokizeemu oba nga tokyebuuzizza. Pawulo kye yabuuza Abefeso, mwaweebwa omwoyo omutukuvu bwe mwakkiriza. That is the leading vital question in our days. Buli omu ekyebuuze bwe kitiisiza bw'okkiriza Yesu ku crusade oba oyingidde mu mulyango. Ye Yokaana 10. Bw'omala okuyingira mu mulyango okiwulira oweebwa omwoyo omutukuvu. Omwoyo ono omutukuvu yatufuula wakirabye Kristo atuwa obuyinza. Once you enter through the door called Jesus Christ, then the door handles you over to the Holy Spirit to turn you, to change you, to make you the child, the son of God. Ekyo kiri mu byawandiikibwa. To be adopted as sons. Mu Baluumi mmeka? Baluumi essula ya 8. Nsaba Mukama akumpeera otwani. Olubikkulayo. Baluumi 8. Baluumi 8 essula. Layini ye 14. Olugala gaye basasakira bali kujja sakalamentu ya Father teyakoze. Father, sakalamentu terinakola. Ayongeremu kubanga tukyawulira obulamu bungiko. Baluumi 8 okuva ku 14. Baluumi 8 olunyiriri okuva ku 14 because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Kubanga abakulemberwa omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. The Holy Spirit takes the lead. Awamba Yesu ekimugambisa nti nze bwe sigenda myam the door, but if I don't go waliwo omulala alina obuvunaanyizibwa obuyina okubafuula abaana obugenda okubafuula abaana. Kaakati oluddako n'agamba, for you did not receive a spirit that makes you a slave again to fear, but you received the spirit of sonship. Nti tetwaweebwa mwoyo atufuula abattu, naye twaweebwa mwoyo ng'olugendo gy'atutwala kutufuula baana. Kati eyo point tugendaawo mpola. Kyenjagala obajjukiza mu process y'obulamu ettaala erisookerwako lya buddu. We are slaves. Okay. Ettaala eriddako lya mikwano. Bayibuli egamba abanzikiriza tebakyayitibwa baddu, bayita mikwano gyabwe, bayitibwa mikwano. Kereziya awo yayimbira akayimba abanzikiriza sikyabayita abaddu bange n'akamu, bayita mikwano gyange nze ne balonda, bayita abalangira. Kaakati tweyongeddeyo. Okay, Musumba awo ku level ez'esatu ozimazeeyo kubanga obadde zimaleeyo. Asooka servant, asooka muddu, addako friend, addako wa mukwano, addako saani, addako mutabani. Level gye tugenda okusembyayo ng'ekkanisa wife ya mugole, omugole okay, mu kubikkulirwa. Ate era Musumba neno ku level endala ya bwe tuba tuzaalibwa, bwe tuba ba infants
tubeera ba dependency tubeera tu depend we live obulamu livelihood yonna batulowooleza ndowooleze bwe tugenda tukula ne tufuuka independent ne twetongola tuvudde mu buddu kati batulese mu kisenge ky'okubeera mikwano ofuuka saani so process ey'okufuuka otandika okutambula nova ku level nti omaze okwetongola ate kati tugenda ku level eddako bagiyita interdependence n'ofuna emikwano n'ofuna b'okola nabo bonetworkinga nabo levels ezo zigenda zikula zigenda zitambula so kati eno tulaze tulina okubeera nti oli muddu level esooka level ey'obuddu neggwa netugenda ku level eyamukwano a friend who sticks deeper than a brother netugenda ku level eddako yey'obwana sonship bwe tuva ku level y'obwana tudda ku level ey'okuna yey'omukyala era yesembayo era mu kitabo kyakubikkulirwa tatuyita baana nendaba omugole okay awo tuba tuli kuba by the musumba olaba nti ekitabo ky'oluyimba gwomanyi nti ekitabo ky'oluyimba kye kitabo kya mugole era ekkanisa bwe tunaatuuka mu leve eyo tujja tandika okutematema kye bayita ekitabo ky'oluyimba kubanga kirina gye kyasigala oba oliawo kyekyeredde n'ekkanisa okulemerera okufuuka omugole tujja kusomesa kitabo ekyo kikulu tujja kusomesa nze ngamba abantu bulijjo mu bayibuli mulimu ebitabo ebi bibiri Song of Songs ne Lamentation n'ekitabo ky'okukungubaga bibiri ebitabo bibiri Lamentation kya buddu era bali mu buddu kituufu Song of Songs kya mukazi kya makungula kya mukyala kweri leve esembayo eya waggulu kubanga musumba Sulumani ng'awandiika agenda awandiike Song of Songs awandiika ebitabo 3 ekisooka Proverbs ngero kya mwawuta kooti kya bwerweri then n'awandiika Ecclesiastes ekyo kya watukuvu bw'ova mwawuta kooti kubanga eno mwawuta kooti it is all about your strength kola nnyo nalaba omugayaavu ennimiro ye ng'egize bweti bwe tutuuka mu inner court oba mu holy place tutandika okurealizinga nti okukola ennyo si ebintu byonna tebiva mu kukola nnyo kyagaana enda badduka sikwa abadduka ennyo sibe bawangula embiro ndi bw'ava n'agamba it is all meaningless chasing after the wind all things under the sun nti buli byokola mu maanyi go mu holy place bw'olaba ebintu kati mu holy place muosanga Song of Songs oluyimba lw'omwagalwa mu outer court eri mu ngeri aga tompo obwavu nja kuvuma erinnya tompo ebintu abiraba kulaba biba kulava kulevo ndala ompadde ekyokuyiga ekyo so tugende so tubadde tugamba tuli wano mu Baruumi 8 awatali mwoyo mutukuvu bayibuli egambye abakulembera omwoyo wa Katonda be baana awe tuyimiririza ne tukubuulira levels ezo nga omuddu bonna babeera waka omwana ye leve eddirira omukazi naye omwana bw'atakula abanga muddu kati bwe tuba twogera ebyobuddu temubitunuulira kizimuzimu naawe bw'oba tokula bw'okona obanga muddu yemmeka eyo Bagalatiya essuula ey'okuna olunyiri olusooka tayawulwa na muddu kakati bwe tuddayo tuli mu 15 tuli mu Baruumi 8:15 mbabuulira mikwano mbalabula ne sekulabula yenna awatali kujjula mwoyo mutukuvu tewaba omuntu yenna akirayiminga nti oli mulokole nti oba oli mwana wa Katonda kuno si kusala musango naye tuddemu twekeberenga ba Pentecostals tuyinza okusigaza obusigaza erinnya nga kattanyenje
osanga enyenje emuliddeko oludda ng'ate katta nnyenje ng'ate bamuyita katta nnyenje. okay Soma. mu 15 nga agambye for you did not receive a spirit that makes you a slave again to fear, but you received the spirit of sonship, as by him we cry, Abba, Father. Wulirizaako, tetwaweebwa mwoyo wa kutya okutufuula abaddu. All what the slave does, kutya kweraliikirira buli kintu akikolera mu kutya. Era be bajja ng'akankana ebikopo byatise naddala be baba ku bakazi abakyunzi akolera mu kutya. Ekitali ku mwana naye agambye ddamu akatusomere. Atugambye bw'ati mu lunyiri lwa 15 agambye for you did not you did not receive the spirit that makes you a slave to fear, but you received the spirit of sonship, and by him we cry, Abba, Father. Twaweebwa omwoyo atufuula abaana. Nnumiddwa kwenayizibwa etakyogedde. Egamba we were given the spirit of adoption. The spirit of adoption. The spirit of adoption. Bantuli mu library. Ebitabo byaffe weebiri. Leta Bible. The spirit of adoption. Okay. Yino. Leta. Balumi 8:15. Katunulewa mikwano gyaffe. 8:15. Balumi 8:15. Banange tuyige. Bino tetubabuulira njiri. Nemukuye bambi yeevuddemu. Naye bangi abuulidde. I am driven by necessity. Tewali kinfuga. Agambye, for you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Kachikamba nnyonnyola awo. You did not receive the spirit of slavery to fear again. Oba bondage. Bondage. Omwana kyafa oluyimba lwe luba olukulu ennyo. I'm no longer a slave to fear. Oli muyimba. Osaaga n'okusaaga. I'm no longer a slave to fear again. I am a child of God. Si byakulumiriza bulumiriza. Waliwo ekitujjako slave. Si byaddinaayo. No, I'm no longer a slave to fear again. I am a child of God. Si kwesooka. Naye there is a spirit that the spirit of adoption yatufuula. Our adoption kigambo kyalo. Adoption erina amateeka gaayo. If you are to adopt someone, a child, if you are to adopt a child, oyitira mu mateeka. Amateeka ne gakukkiriza. Abazadde ne bamuta n'aviira ddala mu mikono gy'abazadde. N'aba nga takyali mu mikono gy'abazadde be. Abannakyo parents. Abamuzaala abo buzaaliranwa. N'agwa mu mikono gya dokita. N'agwa mu mikono gya dokita. Ono n'abeera adopti. Kaakati omwoyo ono kyebava bamuyita spirit of adoption. Buli muntu yenna alokoka omwoyo office gy'asooka omukoleramu omulimu. Omwoyo omutukuvu gwatandikirako ku making sure ng'akola ku adoption, ng'akaaba eddoboozi eri Abba, Father. Ey'Oluganda kyeva egamba twaweebwa omwoyo atukaabya nti Abba. Ekyo si kituufu nnyo. Omwoyo atukaabya nti Abba si kutukaabya bukaabya nga bw'ogamba nti kiki ng'oli awo okaaba. Mfunye version entuufu otyo esinga ku ze twasomye obwedda. Egambye bweti, the spirit you received does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the spirit you received brought about your adoption to sonship,
eno ekajja bulungi spirit filled adoption to sonship adoption to sonship kubanga ona sonship ona adoption na missing kati ona adoption to sonship bako adopting naye nga naawe oyina okubeera adoptable. How do you become adoptable? By being adaptable to the principles mumakamoze bisumba kati nyonnyola awo to adapt kino kyekibaawo nti bulijjo bwe tugenda mu environments endala emibiri gyaffe girina okwadijustinga gisobole okufiitinga mu environments ezo zensonga lwaki omuntu ave kanalwala nnyo n'abutuka n'afuna allergy n'afuna biki lwaki because omubiri guli transferred okuva mu environment emu gugenze mu environment gye gutali used to, but after some times omubiri gwadaptinga ne gukola adjustments. Kati bw'obeera adopted ekiddako to adapt nobeera adaptable, nobeera aligned to the new environment, to the new rules, to the new settings. Kubanga musoma nali nebuuza lwaki Yesu agamba mwetika ekikoligo kyange nga ndowooza ekigambo kikoligo kyali badde kibi nnyo ye kyali badde takyeteekako naye ng'akulaga nti mwalina ekikoligo ky'obuddu otyo kati we muva eri mu kikoligo ky'obuddu eno gye muyingira it is a yoke of righteousness. You were carrying a responsibility that was leading you into slavery, into bondage. Now there is another responsibility gye muyina okuvuga ebatwala mu sonship. Yes. Okubeera adopted. Kakati musumba wano omwoyo omutukuvu ye office gy'asooka okukoleramu atufuula the spirit of adoption. Buli muntu yenna alokoka omwoyo omutukuvu kyasooka okukola ku ggwe. Kakati bw'obeera adoptable nobeera adaptable nokkiriza okukwatagana ekiddako misability nga tewakyali munnaggwanga tewakyali muki tewakyali muyonaani tewakyali muki ekyo Yesu kyagamba ng'agasseewo ekyo kye bayita misability nga tetumanya na mawanga. Yeah, actually kyekifuula church a unique and a mysterious thing on this planet. Mysteries. I liked it. Kanisa kyama. Why? Because you were once a Jew, but the moment you cross over to this, obuyudaaya boteeka eri wano waliwo ebipya waliwo ebyokuyiga waliwo ebyokusomesebwa waliwo ebyokugoberera birala mbadde munnaggwanga you are no longer naawe omunnaggwanga tebikyakauntinga ovuuse wa Kristo oba wajja oli mukomole tewejjako bukomole nono teyejjako biki naye mwenna tufuuse omuntu atya era ye nalyoka agamba nti now you are a new creation kitonde kijja. eno Bible ya stages. Adopted. Enter through the door. Get the spirit of adoption. You get adopted. You become adopted. Bebako adoptinga. Oyina okubeera adaptable. Nga tokyayogera lulimi bwe ruti. Ono muganda wange Sakira ow'omwoyo naye si muganda wange yennyini ow'omubiri. Si muganda wange yennyini mutaata ne maama. Omanyire kanisa nti tukyali bubi. Be bayita baganda babe bennyini ate si be baganda babe bennyini babeera adopted ne bazaalibwa omulundi ogwo omulala bwe bazaalibwa ate bali be baaleka ne basigala nga banonooza kati guli omulundi ogwasooka mu slavery birth gwe mukulu gye bali mu birth of bondage oyo yaba muganda we muganda tolaba nga ya confused tuba basibe nnyo. Ono taata wange kale ebya kyaki naye si yennyini taata wange yennyini yafa taata wange owaddala kati ddala kyekyo kye tugamba omwoyo omutukuvu ogwo omulimu gwakola bw'aba taliiwo mujja kusigala nga mwogera ebyo. Abooluganda musumba mukuye brother wange kale bino ebya kyaki naye si ddala oliye muganda wange ddala
amazima genyini okuga nti oli mulwadde bulwadde twalwala ng'ekkanisa tukkirize oluganda olwaddala lwe luganda luno when we are adopted ate ffe twandyagalanye nnyo when we are born again ffe twandyagalanye nnyo because we are slaves to the other one. You know, gundi Bagalatiya akyogera bulungi 4:8 ngagamba nti naye luli bwe mwali nga mufugibwa abataali bakatonda. Do you want again to be subjected by them again? Mukyayagala kufugibwa ebyo. Kakati musumbo owumba no. Olwo tutusokaddako. Of course. Kubanga twabadde ku bitterness. Tujja kudda bulungi. Tujja kudda kuba tulinayo crusade. Kati kali mbadde ngamba you must adapt. No yiga empisa zeno. Eno omwoyo omutukuvu gogenda okukola naye. Oyina okumuyiga. Biki byayagala. Yes. Kati omwoyo n'omutukuvu takolagana na bukaawu balonda ejjuba sobwete betuwunzise nga tubagamba ejjuba ekabonero akakulu ak'omwoyo omutukuvu naye akabonero kano akasooka sonship era Kristo bw'aba abatizibwa kyekyo eddoboozi lyagamba litya ye mwana wange ejjuba we lirabikira liba lyogera ku sonship oyo ye mwana wange gwe nsanyukira the first appearance of the dove lyayogera ku bwabwana ku sonship n'olwekyo mikwano gyange ekibuuzo kikyo kikomawo tukole collection were you given the Holy Spirit when you believed bwe wakkiriza kuyingira mu Kristo to making sure ng'oweereddwa omwoyo omutukuvu musuba bayite ku crusade mu masakalamentu tubayita ku crusade tulina crusade ku ssaawa 5 zennyini crusade eba etandise tumujje tusome leero tolaba bwetaavu naye munnange nze ndaba mukisa Katonda atuwadde amaanyi atuwadde obuvumu atuwadde commitment buli lunaku tugenda tuwa buli ddiini last chance abulizi b'enjiri singa si malala gammwe bwenna mwandibadde nga musoma nga kwe muli nga muwuliza last chance kubanga mwe mufuluma ebweru mwe mulumba awaddako mbabuulira luli twabuulirangayo akagambo kamu n'obuukabuuka ng'ogamba otya Mukama ajja kuwa engatto nange yampa engatto Mukama yampa omukyala Yesu ye ansa nga teryakubuuza bibuuzo naye leero bw'oga Yesu ye ansa bagamba which is the question where is the question otuwa ansa yaki nga tetulina kibuuzo bibanga bino ebya Google ekugamba do you need the answer before you ask the question sema Google yagala kuwa answer tonabuuza ewalampaani okutuuka kweri ekuzanjira ku bwongo lowooza nti eri venerwedde mbwe eri so that wise so nolwekyo tubayise ku crusade muzibeereko zirikodinge oyina abaana bo boyinza n'obutaba mukatuliki naye abaana muyinza obbasomesa ebyensolo ne bafuuka ate omukatuliki nga byo tawulirako nga mumwogerako nga gyalowooza obukatuliki kiri weewaabwe omutima guli kutyemuka mukulu byamuleeta katabani kange kaŋŋamba bagire tufuuka basiraamu owulidde ekibuuzo konze lwaki kibe bagaba ennyo bagaba ennyama bakola ebintu ono ku kyalo ate bo bwe baba basaba nga bulungi tebalekaana bwe balina akaloboozi ye kamunyumira bo bayimba buyimbi ebintu byabwe kakati nayina omutuuza mpola nemulaga nga nengenda nenzija ku vidiyo ng'omusiraamu atema ensingo ng'ajjako omutwe naye bamutira ki konze basiraamu okuva olwo buli walaba omusiraamu n'okuddukadduka ate nga mutuufu siraamu aba yina mudduka ebyo bantu abaliraanye omutima balina omutima tujja kubaddako awo
tujja kubaddako mpolampola. Therefore mujje muwulire crusade, musharinge, muinvitinge others babereku, ne video zaffe muzisharinge. God bless you so much. Twebaza Katonda nti abawadde data, twebaza Katonda olw'okuyimirira mwebale kubeerayo. Pasa nkubulira mazima, tewali kintu kinkutteko nga kubeera nti omuntu ava e Uganda mu nnyanja y'enjiri n'atalokokerayo n'agenda mu Arab world awatali njiri ate Mukama n'amulokolera eyo. Ekyo ekintu kyewuunyisa. So Mukama batuwe nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale goberera, mwebale kuyimirira mu ngeri yonna, in all forms. May God bless you. Katonda w'ekisa tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza Mukama. Tukwebaziza olw'ekigambo kye tuwulidde. Omwoyo omutukuvu yegwe mubeezi Mukama waffe gwagambye nti sigenda kubaleka nga bamulekwa, ngenda kubatumira omubeezi oyo bw'anajja anaababeera mu byonna, n'abajjukiza, n'abasomesa mu byonna. Naye kino kye kyama kye tutegedde olwaleero nti omwoyo omutukuvu takolagana na bukaawu. Mukama kyetuvudde tweggulawo gy'oli nga tugamba tuwe ekisa, tuyambe diiringa na buli kintu kyonna ekiyitibwa obusungu mu nda zaffe, diiringa n'ekintu kye bayita obukaawu mu mitima gyaffe. Mukama leka kifulumizibwe, aye omwoyo wa Mukama, leka kyozebwe, leka kinaazibwe ng'ekigambo kyo bwe kyogedde nti Kristo oniyo naaliza ekkanisa oligyereetera ng'oginaaza n'amazzi okuyita. Bakwatibwa obusungu ne basuulawo amakanisa. Abantu bakwatibwa obusungu ne bagoba abantu abaali bayambye, abooluganda Mukama be yaleeta, abaali kuyambyeko okukola ebintu by'otasobola kukola. Obusungu ne bukwambala n'obakasuka eri. Mwoyo wa Mukama tusumulule mu kyama kino kye bayita obusungu. Tufiiriddwa emirimu, tufiiriddwa mikwano, Katonda baatugaseeko naye nga busungu. Tuyambe ayi omwoyo wa Mukama, tusumulire ddala, ofune ekifo mu nda zaffe, otuule ofuge mu buli sekinoomu kuffe. Mukama wa omukisa omukazi oyo akisabira, wa omukisa omusajja oyo akiyayaanira ng'awulira akooye okubeera omukaawu, aba atandikiriza okwogera eddoboozi ne likanduka, ddoboozi ne limugendako. Omuyinza w'ebintu byonna twewaddeyo gy'oli, twegguddewo gy'oli, mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amina. Amen. May God bless you so much. God bless you so much. Share the video. We meet in the crusade.